nedda naye n'obeerawo abantu bakusaba concert n'osirika nebanga ataliiyo n'obeerawo kati Ngoma okikola otya and why now? Excuse me. Okay. Kusooka byonna nasinaddamu kibuuzo ekyo njagala okwebaza n'okusiima mikwano gyange mmwe bali wano abazze wano mu matuluba buli omu otulubanye abannamawulire basponsa baffe abalungi abayimbi bannange Mukama abawe omukisa abasumba n'ekirala njagala okubeetondera olw'okukeerewamu nze nga nze nga bwe mumanyi enteekateeka bwobanga oli mu nteekateeka z'ekintu ekinene nga kino obuvunaanyizibwa buba bungi kuggwe ng'omuyimbi ng'omuntu omu ekyo twabadde mu kuyiriba concert mumanyi concert z'ennaku zino zakuyiriba toli mu drone nti oba bakuvugira mu drone naye so kakati mbadde sisobola kubeerawo mu budde bwennyini munansonyiwa naye mwebali kujja ate nemugumiikiriza Mukama abawe omukisa Mukama akibabalire ku nsonga eyo obuuziza nti nkikola ntya nakolayo ku concerts si nnyingi nnyo mu kutandika nga ntandika naye zaabanga mu makanisa gaffe eyo nga zakimpowooze naye nga bulijjo kibadde kirooto kyange era mbadde nkiyina nga kimu ku birowoozo mu nze okubeera nti olunaku lumu ndikolayo ekivugo ekinene so ekiseera bwe kyatuuse era ng'ekiseera kyekino oluvannyuma lw'abantu okubeera nti bansabye konsati batusabye konsati era emirundi mingi nnyo abantu nga tubagumya ku social media okwo mu ngeri zonna nti konsati ekola ki konsati ejja okitegeera so naye mu byonna neebaza Katonda nti nga bwogambye Joseph Ngoma si ye muyimbi ayimbirira ennyimba mu kiseera nti ajja kuleetayo oluyimba ninjaga kwebaza Mukama nti ennyimba ennyingi oba entono zenina ebbanga limaze nga nnyimba ate Mukama nnyambye okubeera nti zibeerawo zisigadde nga zikola impact buli kiseera nembanda ebbanja nina lyakukola kivulu so abantu njagala okubategeeza nayanziza engalo njagala okubategeeza nti konsati yaabwe bulijjo gye balinda etuuse yeno Joseph Ngoma live in concert ennaku z'omwezi nga 11 omwezi ogw'omusanvu ali mukulike wabaddewo omwaka okukola concert infact nze nalwawo naye nga mukulwawo mbadde bulijjo nnoonya enteekateeka ennungi nakitegeera nti abantu yes bamanja concert naye twetaaga concert nga nnene ate ng'etegekeddwa bulungi kitegeera so mbadde nga nnina ekiseera wenneetegekera obulungi oba wennaafunira abantu abayinza okukolaganya wamu nange okubeera nga tukola ekintu ekijja mu Joseph Ngoma abantu bwe babanjiriza concert okumala ebbanga bawuliriza ennyimba z'ebbanga ddene ennyimba zimanyiza emitima ennyimba ze zibakoze bulungi so eyo yensonga oba ezo zensonga lwaki twasazeewo okukola concert mu kiseera kino wabaddewo ki wabaddewo bbanja okumala ebbanga ddene Ngoma asasula bbanja and what way okusala bbanja nga you are becoming the first artist gospel artist okukola concert that's a milestone not only for you by the way the entire gospel fraternity kakati olw'obudde nja kuleka namwe bajja kubuuzibuuzira I just want to go kuba naffe abalabituna nga basponsazi baffe babadde banninze nga balinze concert naye abayimbi bwe tuyimba obubaka bwange buli nti Katonda mulungi nti ekintu omuntu bwe weesiga Katonda bw'abeeranga Katonda yensonga obanga kyekikulu era nga yali emabega w'okukolako w'okuyimbaku w'okuweerezaako Katonda takera ate takera okitegeera njagala eri sayidi y'abayimbi njagala okugumya abayimbi kubanga abayimbi ba gospel ndowooza mu industry yonna wano mu Uganda especially mu Uganda obamu ku bayimbi abakyasinza okufeesinga challenges oba okugezesebwa bintu bingi bye ebikola ki ebitutawaanya ebitumalamu amaanyi ndoza Joseph Ngoma senga nali situnuulidde Katonda nga si yensonga nandibadde sikyayimba oba nandibadde naggwamu amaanyi
n'olwokuba nti nno bw'abeera nga Katonda y'ensonga tewali muntu asobola kukola ki kumala mu maanyi. So n'abantu abatulaba abanyumirwa ennyimba zange njagala okubategeeza nti kuba Katonda y'ensonga te Katonda taggwamu, Katonda talinafuwa. Olwaleero konsati etuuse tugenda gikola, abantu gye batubanjiriza ebbanga batu babadde baagala okulaba Joseph Ngoma ayimba ennyimba ze bawulirira mu bisenge mu mamotoka gaabwe, akola ddi konsati ye, abalala bonna bakoze ye takola, kati konsati ye nekoze eki etuuse. Olwokubanga Katonda bw'obanga Katonda bw'okolera era ng'omutima gwo guli kukusanyusa Katonda, ekinyusi kuweereza Katonda, bimala n'ebituuka ne bikola bitya ne bibaawo. So Yesubi njagala okuwa abayimbi bannange nti Katonda bwetubaffe abalokole abayimbira Mukama oba abayimbi ba gospel tuyimbira Katonda, kati ate bwe tuyimbira Katonda abantu ne balyoka baweebwa omukisa, okitegeera. So njagala okwebaza Katonda nti konsati ekoze etya etuuse. So oyinza okubeera nga tokola nga konsati, oyinza okubeera nga tonakola byamaanyi mu kaaliyayo kyanga otandika kuyimba, kiseera kigenda kutuuka bw'onaabeera nga ddala Katonda kyekinyusi, Katonda nga bw'otunuulidde, ekiseera kigenda kutuuka bannamawulire bajje nga bebalaba wano, sponsors bajje, abasajja nga banniiki bonna nga bazze obudde okuba ekolaki okukolera Katonda. Kakati njala omudopetingira akafaananyi kiki babasuubira ku konsati ngoma konsati omuntu asuubire ki? Of course abantu basuubire ekyenjawulo, in fact basuubire ekintu ekitabangawo bye batalabangako mu konsati zonna ezibaddewo mu Uganda. In fact konsati yange tegenda kugeragezebwa na konsati za gospel zokka, naye ne konsati zonna ezibaddewo mu Uganda, okitegeera nti this is muntu banyi bano tubadde ebintu byaffe banyo bigeraganya, manyi konsati z'abalokole eno konsati egenda kuvuganya ne konsati zonna ezibaddewo mu Uganda. Awunya na nyonyi wuyu Zanye Mkulu Makona Volgana Mkama Favors we simanyize na wakutandikira naye njagala okwebaza Katonda ku lunaku olungi luno. Zezimu ku nnaku zemba ningi eranze okuva lwe ntandika okuyimba naddala n'ekintu kino eky'ebivvulu nakiyingira 2012 show yange yasookera ali ku Sheraton. Luno olunaku mba ndulindiridde okulaba nga gospel music yeeyongera mu maaso buli kaseera, naye nga sinaagenda wala njala kwebaza buli munnamawulire wa gospel ali wano banemu bakubira engalo ez'amaanyi. Tukubire TV zonna eziri wano, KTV supportinga, mwebale kusindika njiri yaffe. Mwina okumanya ekintu kimu nti we are serving God with you guys and we don't take you for granted. Mwebale nnyo. Then media companies endala namubanga musobola otukkiriza ne mutugulirawo enzigi ne tujja ate ne tuyisaawo ebyaffe, ne ba sponsors bonna. In 2012 bwe nagenda okufuna sponsorship mu MTN ne Coca-Cola bangamba ebintu byamwe ebyo bya gospel, badde nkigamba wano Michael Ouma, ntemwe ebya gospel ebyo tubitigiira abantu banajja kwerimu ebyo bivulu kubanga bamanya abantu ba gospel baagala nnyo ebintu by'obwereere. Era nsijjukira bwe nali ngenda ku Sheraton nakubira Pastor Wilson Bugembe nga sinaba nakumumanya nnyo nga nakubira mukwano gwange, naŋŋamba olina ba sponsor kuba show oba ogijje mu kkanisa ng'olitute out there, do you have sponsors? Amazima ge nina mulimba naye nga saalina wadde n'omu. So leero bwe ndaba nga billboard eno ejjuddeko ba sponsors bannange, you people we don't take you for granted. It is so funny nti mu companies zino mulimu abalokole bangi naye munnange ate okutwesiga kwali kwagaana. So in a special way njagala okwebaza Pastor Wilson Bugembe, everybody who came before us, you're the biggest inspiration why we're still doing this. Mwebale nnyo kakasansi nti bannange ebintu byaffe si byakusaaga, ffe tuli babulizi ba njiri era tuyimirira mu lutalo, lutalo tuyimiriramu ne lutulema. So muganda wange Ngoma yenwanye naye ebbanga lyonna manager wakimanyi, nkoze meeting ne Ngoma namala nankyukiramu nadde nabivaako. Ngoma natuka ekiseera ne mukyawa era waliwo yankubira abasimu nga simukwata
nga mpulira Ngoma mukyala kubanga Ngoma yayitalaba how blessed he is, yayitalaba ngeri gyatublessinze nze nga kino Ngoma ye muyimbi wange ekyasinza okwagala akimanyi nemulemerako tukole show Ngoma netukanisa netulangako Lugogo Cricket Oval Ngoma nampita eno bwati nankanya mulimba nga ebintu bino bisoboka nemulima n'omulima nti ze tebyanyiga nnyo naye nga byanyiga naye nga njagala akibeeremu kuba bwe nagenda in 2018 we nagenda okukola Lugogo Cricket Oval amazima gennyini tewaali n'abayimbi bano ababadde emyaka 15 baali bagitya naye Katonda n'alaga amaanyi ge n'ajjuza Lugogo Cricket Oval show yange eyo yasponsoringibwa abasiraamu bokka. You can imagine abasiraamu basponsoringa show yange. Guess what? Nga n'abalokole bennyini bagamba Lugogo eyo tunaagisobola naye Katonda n'alaga omukono gwe. Buli muyimbi ali wano weesige Mukama, twesige Katonda kuba gwe tuweereza. Mukama wange n'abamawulire bagamba beesige Mukama. N'abannamawulire of course bazze wano olera lwa kisa kya Kristo. Mwebale nammwe okwesiga Katonda ne mujja. So mukulu wange nze nkwagala nnyo ate kubiriivingiramu. And I'm not the only one. Pastor Wilson Bugembe, bonna ba Grace Morgan, bonna, they all love you. And every artist you see here, these are all amazing. To date, we have the biggest song in the gospel by Segmento. You know, we had just years ago, we had another biggest song from Titus Kutesa. Twina the biggest song, the biggest worship song, Damasco, who is having a concert also very soon, 14. Tugende bane tuwagire gospel segment na yalanzi wali tugende tuwagire gospel music. We sing this music that gives life. I'm telling you, abantu bonna bagenda mabala tebalina kirungi kye bavaayo nakyo babagenze mitima gimenyese gikoze ki, but whenever they listen to gospel music they are given hope. So ja tuyimirire mu maanyi nga tukkiriza nti obwengula bugenda kweggula ku lunaku lwa Saturday jja Lugogo Cricket Oval. Omusajja ono fatublessinze kati gwe Munnayuganda ali eyo bannaye bannamawulire kino mukitwale ensi ekitegeere nti eno show it is not a normal show. No show mu show ze mwali mulaba ennyini yakyeyogeredde tebayirangawo. Eggulu ligenda kweggula, muleete abalwadde, muleete abaweddemu amaanyi, muleete buli kimu gwe kyolaba ekyagana mu family okukyuka. Me myself, I believe as a man of God that there is going to be a great mark we are going to experience that day. So mugule tickets bannange bannayuganda, mujje tubeere mu kubeerawo kwa Kristo. Kale n'ekitiibwa kye era kimuddire kubanga akigwana. So Joseph Ngoma, we are here, we're going to stand with you tuweeraliikirira Lugogo Cricket Oval. Katonda yagikoze kambanyumizeyo kantu kamu nakamunyumiza. Bwe nali nkoze Lugogo Cricket Oval Lugogo waliwo ekiringa ekisenge kiri mu mabbali. Kati nagendangayo nga abantu balowooza ngenze kufuka naye nga ngenze gamba Mukama waliwo kye nakola nga waliwo ekibimbadde njagala ozikizibwa nsaba onsonyiwe. Kati wegamba nga Mukama abantu bagenda kujja bagenda vaawa traffic nganda ekire enkuba ne badde etandisa otonya Roda can testify nenga Mukama bino mbimanyi obikola kati eno enkuba njiragira okola ki okugenda. Mukama n'akikola ekyo kyabaawo Lugogo. Enkuba n'ekiddedde buli kimu tukiteeka mu maaso ga Mukama. Eno concert ye kuyimusa linnya lye bwe naddanga mabega w'ekisenge nga Mukama oke kale abantu bayinza obutajja naye bamalayika bali eyo mu ggulu basindike bajje kuba wali okozeko show nga tomanyi omuntu ali mu nyumba ye. Even when you try to give them reasons why they should come, it is not easy. So balokole bannaffe mujje tujjuze kino ekyo tekatuba tusooka ku mwanje wali n'abatamanyi Yesu Kristo, abasiraamu, abakatuliki, manyi ensimba z'omusajja ono ziba blessinga. Mujje mu bungi n'abasamize mujje mutegere Yesu Kristo nti ekkubo n'amazima n'obulamu. Hallelujah. So n'olw'ebigambo ebyo we celebrate you. I want to thank Next Media. Mumbereddewo for many years. Thank you so much for loving gospel music. Mwana muwala muto yewaddeyo alumbe Lugogo Cricket Oval mumukubire engalo ez'amaanyi. Phenom Records yo nkoze nayo since 2012. Boy ogenda kubeera ne sheta bangawo muganda wange
eyo fenoni eyo tezannyo abasajja bakuba ettaala n'olaba ddala ekiri mu ggulu. Nze mbirabyeko ntata nkuwulidde ogaba mifaliso era n'akawasa tewali yapakira mu kyamufaliso ate nabo Pepsi mwemukimanyi mweyimbi ali wano muganda wange ambyefana. I love you so much. Mwebale nnyo John Mary. Thank you guys. King of Radio who happens to be our president. Temunabategeera kiriwa be bana basajja bamu abanzikirizamu na still a young boy 16 years old. I met him, he told me don't worry, you will make it. 16 years when I was younger. Naye mukama muwadde ekisa ekyenjawulo takyuka bwatyo nga bwe yali bwali. God bless you bambi. Mukama mukufesangeyo ku next Saturday. Let's go support segmento. Let's go Damasco. Then nange banengenda beera n'ekivulu ku Serena. One time experience. Nja kuwambi babuulira naye kati tuli wano wa Joseph Ngoma. God bless you so much.